Ministry y'ebyobulamu Erabudde ababuzabuza bannayuganda nti bawonya endwadde nga beerimbika mu mulimu gw'obusawo nti bagenda kukwatibwa bavunaanibwe kubanga be baviiriddeko bannayuganda okufiirwa obulamu bwabwe nga tebaagala kugenda mu malwaliro. Omuteesiteesi omukulu mu Ministry y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine ng'ayogerako eri bannamawulire ku Ministry y'ebyobulamu ewandegeya agambye nti waliwo abantu mu byalo abeerimbika mu mulimu gw'obusawo ne bafera abantu nti bawonya endwadde bannansi ne balemwa okugenda mu ddwaliro okufuna obujjanjabi nga beesiga abafere abatalina bye bamanyi. Ono agambye nti si bakubakkiriza kuyinaayina era nga bagenda okukola ekikwekweto babakwate bonna era n'asaba Bannayuganda okubayambako okulwanyisa abantu bano abaviirako abantu okufa. Era twataddewo kati warning, UCC yataddeyo warning naffe in conjunction with Ministry of Health ne regulators bonna nti tubasaba nti balekeraawo abatalekeraawo tugenda kubaggulako emisango kubanga okuleka abantu ne muweereza message enkyamu ne tulimba abantu baffe omuntu ali ku cancer drug n'omugamba lekera eddagala lino ne kankuwede ne vitamini ate vitamini eyo cancer n'olimba abantu baffe ne bafa. Bwe tuleka naffe ekintu kino naffe ne tutakijjumbira ne okukivumirira naffe tujja kuba nga tetuyambeko kubanga so n'olwekyo tubasaba nti n'abamawulire mutuyambeko mutubuulire. Diana Atwine era asabye emikutu gy'amawulire egy'enjawulo obutakkiriza abantu bano kulimbalimba bannayuganda nga basinziira ku mikutu gyabwe kubanga n'emikutu bajja kugiggala nga bayita mu kitongole ekivunaanyizibwa ku mikutu gy'amawulire kya UCC. Ministry era eyanjulidde bannamawulire enteekateeka namutayiika mwe bagenda okuyita okulwanyisa endwadde mu ggwanga nga bali wamu n'ebitongole ebirala era bategese olukuŋŋaana olw'ennaku 2 ku Imperial Royal Hotel we bagenda okusalira amagezi ku ngeri gye banaatuukamu mu byalo okutegeeza bannansi ebikwata ku bulamu bwabwe n'endwadde namutta. Twagala twongere amaanyi era twagala tuteeke essira nga Ministry of Health okuteeka essira ku kintu ekya okunnyonnyola abantu okuwa information abantu basobole batya okukendeeza ki endwadde era bambuuzizza wano endwadde zirwa malaria, HIV, pneumonia, diarrhea abantu bakyafa kolera kubanga tebalina kaabuyonjo. Ebyo byonna twagala tunnyonnyola abantu abakyala baffe bakyafa mbuto abamu nga ddala tusobola okukiziyiza nga omuntu mukyala wagenda n'ayatendinga nti n'entwe abasawo ne bamulaba ne bamanya bulungi risks z'alina. Olukuŋŋaana luno lwakubaawo okuva nga 12 okutuuka nga 13 omwezi guno ku Imperial Royal Hotel mu Kampala. Ezimu ku ndwadde namutta ezikonoddwayo mulimu kansa, omusujja gw'ensiri, ekiddukano ne siriimu gattako n'endwadde nnyingi endala. Batuyambye n'eggwanga lyaffe okusevinga essente zandibadde zigenda ku ebyo zigende ku ki ku birala eby'amaanyi ng'ebyo okutraininga abasawo baffe okubawa essente ziwerako twongere okuleeta ebyuma bikalimagezi mu malwaliro gaffe tusobole okujjanjaba ate ebirala ebisingako bye tutakola kati. So tumanyi kino ekintu si kyaffe ffekka tukola n'abalala era twagala okubagamba nti bwe tutudde wano kubategeeza nti mujjumbire ne conference eyo. Brian Senkumba, Channel 44 Oregolo.